Mutabani wange yankubira essimu nga tuli eyo ng'akaaba amaziga amayitirivu n'aga nti mami naloose ekirooto. Nemuga nalabye Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Nemuga vaawo ggwe alabwako naŋŋaayazze nemulabako. Nje bwe namulabyeko nga sinza nakikkiriza kyampitiriddeko nenkaaba amaziga nyo nga sinza kikkiriza. Bw'omutunulako wenna neweeraba obwereere bwo n'olaba nga tosaanidde n'olaba ng'olinga kiki, naye ate ng'alina ekisa kingi nnyo, ng'alina okwagala kungi nnyo. N'amugamba ebigambo, n'amugamba nti omuntu yenna bw'aba nga njagala ayagala ebyenjagala. Omuntu yenna bw'aba bwanjagala akyawa ebyenkyawa. Omuntu bwanjagala ayagala ebyenjagala. Omuntu bwanjagala akyawa ebyenkyawa. N'agenda byokka bye yamugamba. Mukama waffe yeebazibwe. Ate expecting okuba nga twagala byayagala tukyawa byakyawa, naye ng'okyali mu maka ga Kawuula tekisoboka. Oba oyagala okukola obulungi naye tekisoboka. Oba oyagala okwagala naye tojja kisobola. Oba oyagala okubeera ng'oli w'amazima tekijja kusoboka, kubanga oli mu maka gali ag'oli Kawuula, yakufuga yakuluŋŋamya. Oyo tomwagala, muyiteko tomubuuza. Muyiteko oyo yakwagalira balo, yakusigulira omusajja. Bw'ajja okugamba ateekewo olukomera olw'amaanyi ennyo wakati wo n'omuntu omulala. Ne bw'aba muganda wo omukyayira obwereere, ajja batabula omwami n'omukyala mu maka nga n'ekibatabula nga tekiriyo, nga buntuntu bwe butyo, ekivaamu omukuloba. Oba omwami yanoba n'agenda ew'omulala, oba omukyala yanoba n'adda ewaabwe, nga bintu tebikwatagana, tebiriimu na magezi. Nze namusabye ssente z'amanda, bulijjo ampa 2,000, yampadde 15,000. Ago gamala okufumba olunaku. Sajja ntamye. Otandikira awo. Agenda okudda tomubuuza, tomukulisa nayo. Nga Kawuula akizimbizza kinene nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Kawuula alina kyakola mu bulamu bwaffe kinene nnyo. Akuleetera okukyawa omuntu atalina kyakkoze, ate n'akuggyako abantu. Tayinza kukkiriza bantu bakwatagana. Waki yabatabulatabula mu buntu obutonotono. Ne bw'oba mwami nga muli ba mukwano, agugjawo yakwefuge wekka kunyigira awo. Ayina ebbuba, ayagala ye aba abeera naawe yekka. Akozesa by'otoyagala kola. Ayina byakola bingi nnyo ku bulamu bwaffe. Ayina emikisa gyatta mu bulamu bwaffe. Waliwo embeera, waki tasindika ebiku n'emmese? Mukama yeebazibwe. Naga gundi ekimu eky'ekkumi ekyo ky'ofunye, kati ku mutwalo gw'ofunye ate otwoleko 10,000 onootuusaawa. Oli wange ofunye nnyingi. Bwadde eri ng'asindika biku. Atusindikidde bingi. Naga nti ono abadde akyamula abantu. Yabagolokosa nga beebase. Asaba nnyo, anoonya nnyo Mukama. Bukaputeni waawa kamuba ekikansa. Mukama waffe yeebazibwe. Naye asaaga. Kaputeni mulamu. Mukama yeebazibwe. Yajja kuleetako ekintu kyonna. Ye gy'afa kuteekako bulumi.
bulumi ne bw'onoobanga ne ssente olemeze eyagaliramu ne bw'oba n'abaana olwo beeyagaliramu nga bano tebakutegeera tebakwagala tebajja na gy'oli eyo mu nsi eyo ez'ebweru abaana bawaayo nnyaabwe oba kitaabwe afe mangu bafune obugagga bwe n'amala yeerwazalwaza nga baga nti mumuwe akayiso kali oba kakerenda agende mangu. Ffe tukooye okujjanjaba tetulina biseera ebyo kujjanga mulaba mu ddwaliro ng'ate si be bamujjanjaba ne bamuwaayo bakuwaayo abaana bw'awakeera enkya ne weezaalira n'obugagga bwe weekolera bagamba agende era olufa bw'ati bo nga bagabana bagenda nga baziika mangu nnyo tebakawakatako nga batunda mangu ennyumba batunda ebintu byo byonna by'oyina ebirimu omugaso ebitalina mugaso balekaawo mu nnyumba ebirimu bibyo bya kikadde ntebe banaazitwalawo n'ebitanda byonna babitundiramu aguze yaakafiiramu okutegula. Mukama yeebazibwe. Si byangu Kawuula muntu mubi nnyo akukyawaganya ne munno gwe tolina ky'okoze bwaki yaleetawo ebigambo ne bibatabula. Mukama waffe yeebazibwe. Kawuula mwoyo mubi nnyo guli ku baana ba Katonda gutubonyaabonya. Nagenda ne mbuuza eyo olumu ani alina Kawuula teri yawanika. Bwe namalira okuweereza nga bonna baga nti tuyina nze mbonyaabonya bw'ati nze ndiko bw'ati nze nkola bw'ati nze njibw'ati buli omu n'akikkiriza ne mbagamba kati nga bwe mukikkiriza twetaaga ku divorcinga Kawuula muwe divorce olwaleero akuveeko. Njagala okubulya abasajja babiri tebafuga mu nnyumba emu. Eno ennyumba yo erina kufugwa mwoyo wa Katonda. Yalina okubeeramu yekka kuba abeeramu ffe. Naye olinga akyalimu Kawuula ono tajja kuyingirawo. Mukama waffe yeebazibwe. Tugenda ku divorcinga Kawuula. Ebirooto mbiwulidde bano kwenenya kubadde ng'okwenenya. Twenenye maaso ga Katonda. Eri emyoyo gya Kawuula egyo egigira mu bika. Maama wa muyina, kitaawe amuyina, baganda bo bonna bamuyina. Ne banaakuŋŋaana awamu teri ayogera nti owange mujje twekuŋŋaanye tuwanyise omwoyo guno. Teri. Buli omu afana kye aga nti nswale mu bannange nti nze nkiyina. Sitaani yeekweka olwekweka amuga toyogera ojja kuswala. Bajja kumanya nti oliko ekikyamu gwe omuyina wekka ali ku ggwe wekka so nga ate bonna mumuyina mu kika. Naye ng'ali awo wenna abatugira abazinziddeko awo abazinzeeko. Mukama yeebazibwe. Tukooye omwoyo gwa Kawuula. Tugukooye okutufuga. Mukama yeebazibwe. Tulindye omwoyo wa Mukama okujjako ng'ozaliwo omulundi ogwokubiri n'omufuna, otherwise eggulu liyinza okukulema. Tebisoboka. Yabaga temusobola kubeera bajulirwa bwange okujjako nga maze okufuna omwoyo omutukuvu. Mukama yeebazibwe. Waliwo n'omwoyo wa Sitaani waali. Omwoyo wa Sitaani bamuyita Kawuula. Naye waali Sitaani naye alina omwoyo gwe gw'akozesa mu nsi muno okutulugunya abaana ba Katonda n'abantu ba Katonda. Waali Sitaani era akola emisana n'ekiro okutulugunya abantu ba Katonda bonna
abatulugunya emisana n'ekiro, abakozesa bye batayagala. Ayinza okukozesa ky'otoyagala kubanga omwoyo omutukuvu tali naawe. Naye bw'onoobeera n'omwoyo omutukuvu tekijja kusoboka. Tayinza kukozesa by'ayagala. Kawuula mwoyo sitaani gwakozesa otutulugunya. Mwoyo mubi nnyo nnyo nnyo. Mwoyo mubi gwakozesa akulemese okuyingira eggulu. Era gwe yasindika naye ku nsi kuno weeguli gujja kukozesa by'otoyagala. Ye musajja akuwasa n'akuteeka mu maka ge, tomwagala takwagala naye kutulugunya, ate ng'akububira. Akububira nnyo nnyo nnyo. Tayinza kukkiriza musajja mulala kukwatako oba mukazi mulala kukwatako. Ayagala ye yekka y'aba abeera naawe. Buli lw'obufumbo lwe bugira ayagala okuwasa nga bitabuka nga bifa. Yayagala okubeera naawe akutulugunyizaawo. Abaana bakuzaalamu bizimba. Mukama yeebazibwe. Ng'omusajja bw'anaabeera n'omukyala ne bafuna embuto ne bazaala omwana, oli ye akuzaalamu bizimba. Omwoyo ogwo mubi nnyo nnyo nnyo. Gukozesa omusajja, gukozesa omukazi, gukozesa obubi ennyo nti bye gukozesa oba tobyagala. Naye ng'olina obigumira kubanga oli mu maka ge. Toyina kyakukola, oli mu maka ge. Naye olunaku lwaleero mbagamba abooluganda, tuve mu maka ga Kawuula. Tukole divorce ne Kawuula. Mwoyo mubi nnyo nnyo, gubonyaabonya. Eriyo akagaali ke neewuunya ku kisaawe ekimu gye twatambulira. Ko kajja katambula ku kisaawe ky'ennyonyi. Omanyi waliwo Bayibuli omu wayingirira ennyonyi geeti namba gundi, geeti namba gundi, naye ng'awamu wala bisaawe ebimu binene nnyo. Ng'olina kutambula ogenda ku geeti, oluusi ate obudde okeereye ennyonyi ekuleka. Kajja katambula. Ne mbuuza, kano kasobola kutya okwevuga kokka? Nti aa, kanoonya banguwa. Gwe tuulamu kakutwale gy'olaga. Muganze situulamu, kantwalibwa. Akevuga kokka. Nze nga ndabanga muzimu gwe guvuga. N'emmotoka eri eyevuga yokka, nze ndabanga mwoyo gwe guvuga. Nti waliwo omwoyo oguvuga. Gwe teri muli muntu avuga. Naye nkatya. Naye kajja kutuusa. Gwe bw'okatuulamu bw'oti, nyigawo geeti gy'olagako nga kakutuusa wali embaga nti musaaga. Mukama yeebazibwe. Naye ebyo byonna tekinologi agenze wala. Naye balokole mumanyi tukyasigalidde emabega. Tulina omwoyo wa Katonda omutukuvu. Yakka omulundi ogwo teyaddayo. Era waali lwe yakka ku batume nga bali mu kisenge ekyawaggulu n'ayiika teyaddayo. Nakati waali tuli ku mulembe gw'omwoyo omutukuvu olunaku lwa leero. Nga bw'olaba nti mu Uganda muno tuli ku mwoyo ku mulembe gwa Pulezidenti Museveni. Oba omwagala oba tomwagala ajja kufuga. Mukama yeebazibwe. Oba omwagala oba tomwagala ajja kufuga kubanga guno muki mulembe gwe. Mukama yeebazibwe. Gakuleme geegatta mangu nnyo ku mwoyo wa Katonda omutukuvu kubanga guno muki mulembe gwe. Waali afuga oba omwagala oba tomwagala, oba omutegeera oba tomutegeera, ye waali. Mukama yeebazibwe. Guno omulembe mu Uganda gwa
pulezidenti ani gakuleme gamwetatako n'olya ku ttooke. Mukama yeebazibwe, naye weegatte ku mwoyo wa Katonda. Bw'onoomwegattako ojja kulaba ebirungi.